Oluwanyisa kusula eya 23 egamba nti Ekikozza Omulima kyekimunnyulula. Agamba nti wayitawo ekiseera kitono nga maze okuwangula mbego nenfuna abavubuka bangi ab'emikwano era abamu ne bansaba mbayigiriza okulwanyisa amafumu kubanga bandowooza okuba kafulu mu kugamanya. Nali njagala okugaana naye bwe nanyumizaako miyodi nampikiriza mbayigirize era naye nansuubiza okunnyambako. Buli lwaggulo twakuŋŋaaniranga mu kkookoowe eddene eryali okumpi n'ekibira balaba amabugo ne tuyiga amafumu era n'entala z'amagye n'okukwekweta solo kyekwekweta n'okukwekweta era n'obukodyo obulala bungi. Akabiina kaffe kaalimu abavubuka 200,000. Nga mwali bangi. Nga mwali bangi mwabakuŋŋaanya mutya. Olaba kati obanoonya ne bakubula. 200,000 naye ng'eryanyi lituwala era nga twagalana nnyo. Akabiina twasooka kukayita kikonde nti kikuba ali okumpi. Naye abavubuka oluvanyuma ne balikyusa ne bakatuuma wankula atatya ateefettafetta ate atadda nnyuma nti naye kikonde lifeebya bufeebya. Akabiina kaffe kano kaalina amateeka gaako naye ng'erisinga obukulu kwe kuyambagana mu kabi era n'okuyamba abanafu mu kyalo naddala abakadde namwandu n'enfuuzi. Bwe wasangibwanga omu ku b'ekibiina ng'ajoogereza omuntu ateeyinza nga tukutumira omubaka waffe ng'akulabula oleme kuddayo okukola kikolwa ekyo. Bw'otaawuliranga nga tukubonereza lwatugwanga mu bwala. Twateranga ab'engeri eyo okubakwata ne tubaweewenyula obuziŋŋoonyo. Omulundi gumu oba ebiri okwewa obuyinza nga buno katanno kutusuule muleenya. Naye ekyatuwonya obutatusuula mu mbuzi ekogga kwe kubanga twalina abatuwagira bangi ku kyalo mu bikolwa byaffe. Ekyali nno kitusibya kwe kuwewenyula mukoddomi wa Byali obuswanyu ng'ajooza omu ku b'ekibiina. Leero nnoolwo nze kamwa koogera bandinsibidde byoya byanswa. Saali nayo nga bamuwolomya naye anti kiiso kya mbuzi ate nze abaana b'embuga baali bantwala dda olutwe nti nsasamaza ekyalo. Opposition abanuupu obamanyi ggwe naye bakola ekirungi baba basasamaza. Ate olulala twali tuli mu katale tunyumyanyumyamu awo n'omusajja omukulu nga tutegeezanga bwe batabaala edda. Omusajja omu omutunzi w'ebyennyanja kwe kukasukawo eggambo lye nti baleke nabo balirwana olwabwe. Ndaba mpulidde mbundodooti emitala ateekateeka okulumba Byali ajje anyaga ebyalo bye era nti asabye n'abaami abalala 2 bajje bamuyambeko. Byali ye yali omulabe wa Ndodooti Kayingo era ddala nga bali kabwanango balimbwanango. Obulabe wakati waabwe wajja bwe buti mbwawo olwatuuka kabaka n'abagaba bombi bagende batabaale abagoti mu nsozi zaabwe era nga Ndodooti ye mugabe nti naye bwe batuuka ekigoti abasajja bonna enkwatangabo ne babwekwekerera basangawo bwe bbumbu kobbo nti kisalidde mu ntamu munnange nga badda ku bintu nga banyaga abakazi abaana ente mbuzi mbugo ye leero n'amenya ki n'aleka ki ebyabalemanga nga babyokya obukadde nga bo babutta abantu abakadde bo nga batte bwe baamala okwekola ogwa walugali nga bakwata lidda bulyambwa. Ennaku 2 ezasooka batambulira ddala mu ddembe naye ekiro ky'olwokusatu abagoti ne babagamba nti mulimba naffe tetunywa guteeka mwatwalanga byabalala naye si byaffe bagoti. Munnange babalumba bawumudde wakati w'ensozi 2 mu Matansejjere babasanga tewali n'omu abeetegekedde ne babatta ebitattika. Abaawonawo nno mbungo babalira ku ngalo. Mbu bwe baatuuka mu maaso ga kabaka Ndodooti n'awoza olutabaalo lwonna nga bwe lwagenda era n'ekyabagobya. Byali ye ng'ali awo liiso lyokka amoga. Yalaba Ndodooti kyajja ave mu maaso g'empologoma n'atandika okukonjera Ndodooti nti teyakulembera bulungi jje nti era yabeeranga mu kunywa mwenge nakwefulukuta mu byabuseegu mbunga n'ekiro tewabaawo bakuuma lusiisira so nga nno ng'omulimu gw'okulonda abakuuma gwali gwa Byali oyo
bwamukwasibwa. Empalabwa Sseggwanga bwe yawulira ebyo n'anyiikaala nnyo. Ndodooti n'alagira bagende bamunyage, era ne bamunyaga ebibye bingi nnyo, naye nno ng'ekkumi bwe litakyawa omu. Empisiyisi kwe kubisuula Ndodooti mu kutu nti ekyakunyazisa ye pyati, okwo nno munnange endibu kwe yava. Ffe twali tuwakana, omusajja oli omukulu bwe twali tunyumya n'atugamba nti ebigambo ebyo nno temubisuula muguluka, nti mumanyi nti mbu mwe muva ejje. Bwe tutayagala kuwalaza na kulaakiza mpaka ne tubimalira awo, naye era muli munda ng'omusajja tumusekerera. Munaye bwe twaddayo eka anti twalina emikolo ne tuteesa omu ku ffembi agende, bana abavubuka buno bwetuusanga, saagala abavubuka bwetuusa, ko omu ku ffembi agende yeebuuzise ng'omusuubuzi akette ebiri mu byalo bya Ndodooti n'abaami abalinaanyeewo. Nze ne neŋŋanga ŋŋende nkole omulimu ogwo, naye Mikolo n'agaana nti oli nkoko njeru. Mikolo obudde yabukeereza nkokola ku Nawanca n'agenda akuŋŋaanya amawulire mu byalo bya Ndodooti, naye nze yandeka omwoyo gundi ku mutwe. Yadda ggulo nnyo n'atutegeeza ng'omusajja bye yayogedde nti bituufu ddala, ekiri eri si kibejjo. Abavubuka bonna n'abasajja abatuludde beetegeka kujja kutuzinda. Mbuno leero kiri bulw'omukombi, ebyalo baagala bisigale matongo. Wonna wentuuse nga ke kaama akali mu kumumwa. Munnanga akawungeeza ako nengenda mbibuulira Muyodi. Muyodi ng'alabikanga yali yabitegedde dda. Nemutegeeza nga Wankula bwe yali agenda okulwana ng'ejje yekka, era naye n'asemba ekirowoozo kyange. Bwe twakuŋŋaana enkeera ne tunnyonnyola bannaffe akabi akaali kajja, era nze nempa ekirowoozo kyange nga Bawankula bwe twali tusaanye okulwanira awamu ffenna ng'olutalo lubadde luguddewo, era nga bwe tuteekwa okulweteekerateekera, newankubadde nga mu kiseera ekyo nali simanyidde ddala ngeri gye twali tusaanira okweteekateekamu okuggyako okukaza okulwanyisa amafumu. Ne mmaliriza na bino nti bwe tulirwanira awamu lwe tutalifa nnyo, naye bwe tulirwanira mu nsindikagano abali lwabula baliba baalubatu, anti amamesa amangi tegeesimira ki bunnya. Munnange nga bw'omanya abangi abamu baasooka kulowooza nti tulimba, naye owaabo wamatukayo bannaffe abalala nabo ne bategeeza nga bwe baali bawulidde ebigambo ebyo. Buli eyali asigaddemu akakunkuna ng'amatira. Ekyaddako kwe kulonda omugoba w'ejje lyaffe. Akalulu nno bwe kaakubibwa kaagwa ku nze. Newankubadde neewolereza, bonna olukongolo olw'okuba nga baali balusimbye ku nze. Nesisobola kweggyako bukulembeze obwo. Ennaku ezaddirira zaali za kukola kaweefube, okuviira ddala ku maliiri, okusuulira ddala enjuba. Leero nga n'abeeka babula kutumulisaako mimuli okulaba nga bwe tufaanana. Buli lunaku twasindikanga munnaffe omu agenda akette, si kulwa nga abalabe batuzinduukiriza ne batugwako nga tetumanyi. Era bannaye ebintu byedda. Kaakati ng'onoolwana ne gundi ng'omala omala kumutegeeza nga wejja. Simanyi n'ennaku zino bwe biri, anti nze muneesirabanga ku ntalo zammwe ezo ez'abatta. Simanyi abaana kati bwe biri, Uganda ng'erwana ne Kenya baba bamala ku hannange. Kati Ndodooti bw'oba waakulumba sirikana kyapa kyozinduukirize bali nga tebamanyi. Ate okulangirira okweteeka mu bwa Saddaamu obutaalaba nnyabo. Munnange abakessi baffe baakolera ddala bulungi omulimu gwabwe, kubanga twamanyira ddala n'ekkubo abalabe mwe baliyita kulira abajega okutunaawa. Ekyo ne kituyamba mu ntegeka yaffe. Mu nnaku ezo ez'okwetegeka nze ne neeraliikirira ennyo n'enkogga n'okukogga, anti ng'oluusi n'emmere ekaawa. Tolabanga kyeraliikiriza ng'okumanya nti obulamu bw'abantu ebikumi n'ebikumi buteekeddwa mu kasajja kavubuka kano kaali keewaga eryayi, nga ggwe weesigiddwa okubuwonya oba okubuzikiriza ng'obulagajjalidde. Munnanga abakessi baffe bwe baamala okuntegeeza ng'abalabe bwe baali bajja okutulumba nga bayita mu kkubo
abajega nga bayita mu kkubo eryali liyita mu kibira mpaka tyole ery'okumpi balyoke batugweko mbu nga tetutegedde. Nze nentegeka engeri gye tulirwanamu. Kati onomuvuka tewaaliwo agenda musasula naye abennange ensi ekyuse tewakyali mwoyo gwa ggwanga. Ekimukoza bino byonna kwagala kutaasa bantu ba kyalo kye. Munnange nasooka kwebuuza bibuuzo bino. Tulwana nabo nga bajja oba tulwana nabo nga baddayo? Bwe nageraageranya obutono bwaffe ne mmanya nti okwetantala ejje ly'agasajja agatannalwanako muba mwetunze bwetunzi. Gye nava malirira kulwanyisa abo abali babasigaddewo ne bwe bali banga bawangudde oba nga bawanguddwa. Kyokka okuva ku ntegeka Byali gye yali ategekamu okulwana nga kirabikirawo ng'atidde nnyo nga tayinza kuwangula. Kasajja kano ka Byali kaali kadzibu kalinga akajega. Tolabanga okulemberwa omuntu omujega. Omuntu nga mukulembeze alinenge alina ettima tayagaliza balaba abatutunukayo batta. Saagala. Kati ekibuuzo kyange ekyokubiri nti obanga tuli balwanyisa baddayo oba tuli bateegawa era baliyitawa. Kino kyanteganya nnyo naye oluvanyuma ne malirira tubateege mu kibira matumpaggwa. Weewaawo namanyanga ekkubo eryo lyewala era lyakwekoloobya nnyo naye ne ndowooza nti obanga baliyita mu liri ery'omu mpaka tyole nga bajja tebayinza ate kuddirayo mu kkubo limu eryo olw'okutya okugwa mu babateeze era nga nabo bajja kulowooza nti ffe tujja kulowooza nga bagenda kweyuna liri ery'okumpi tuteege eryo lino tulireke nti nno bwe tuligendera okulabuka nti batusibye kantuntunu tuwondere ng'ebyakuno babiri wala ate kabe kasinge nga batuuse dda n'ewaabwe. Bwe nabuulira bannange we tugenda okutalira bangi ne batakisiima newankubadde nabanyonnyola nnyo. Abanyonnyola ntya bonga baguguba bugugubi era nekikalambira okumala ebbanga ddene nga bo baagala omulabe kumuteega mu kkubo liri ery'okumpi nga bakakasiza ddala nti mwagenda okuddirayo singa mikolo teyankuba kaama naŋŋumya nti nywerera ku kyogambye kye kituufu. Nange nali kumpi ddala okukkiriza bye bagamba. Ku nkomerero ya byonna ne nnyimuka ne neesimba wakati mu bo ne mbategeeza nti mwe mwannonda kubakulembera era ne mumpa obuyinza okutegeka engeri gye ndowooza nga yerituwonya mu kulwana kwaffe naye bwe njibanjulidde mugiganye nga bwe siyinza kugibakirizisa lwampaka. Ekisinga obulungi tweyawulemu abo abakkiriziganya nange bangoberere naffe tulirwanira mu matumpaggwa. Abo abatakkiriziganya nange beerondera omugabe waabwe balirwanira mu mpaka tyole waabwe. Kasita nga ffenna kye tugenderera kimu kyokka kwe kutaasa amaka gaffe bakitaffe ne bannyaffe basengaffe baganda baffe ne bannyinaffe era mikwano gyaffe. Obutono bulwanira mu ssanja. Ffe bwe tunaaba abataano tujja kulwana mu ngeri yaffe. Tewali mugabe yenna bwafa yenkana akkiriza abatabaazi abatakkiriziganya naye mu byakola okubeera mu jjeerye. N'olwekyo abakkiriziganya nange mujje tugende, abatakkiriziganya nange nantegeka yange mweraba era mbaagaliza mikisa. Munnange nga ntambula mikolo naasituka nangoberera. Nagenda okulaba ng'ogubiina gwonna gugumbulukuse gungoberera era nga buli omu ayanguyirira ansemberere nneme kulowooza nti abadde agaanidde mu kifu. Okuviira ddala ku olwo saafuna miteeru gwonna ku bo. Bonna baawaayo emyoyo gyabwe gye ndi mbakulembere.